Legacy. Owangaale Ssaabasajja. Katonda omulungi ow'ekitiibwa. Wangala Masomoji, Wangala Sebufu bwa Musota. Nja kusaba Kawula Mutaka Kawula mujaguzo etandike okuvuga. Ssaabasajja Kabaka agenda kusiibula mujaguzo era omukolo ogukomekereze. Abo be bayise kutegeka ku kyemisana tetugende njala waliwo ekyemisana. Abagenyi abayite waliwo ekyemisana, abagenyi abayite waliwo ekyemisana olugenda enjala terudda. Mu kiseera kino Ssaabasajja Kabaka ng'asiibula mujaguzo olwo buli omu akwate ekkubo eridda mu lubiri olulwe. Mujaguzo addeyo mu Lubiri e Kabowa
ate wamu ne Ssaabasajja Kabaka addeyo mu lubiri lwe gy'anaaba asiimye, ayinza okusiima okusigala mu olwo olw'Emmengo oba okuddayo mu lw'Ebbanda oba olw'Ekireka. Twebaza Mukama nti olunaku lutambudde bwe luti, lutambudde bulungi, terubaddeemu mutawaana, ate Mukama n'alutuwaamu n'ekyengera eky'enkuba nga bwe mugirabye. Nze nno nfunyemu ekyessanyu. Ssaabasajja Kabaka alina akagambo kagambye nti tetubongoota. Mbadde ntandise okubongoota wano ne ndowooza nti Ssaabasajja annengedde. N'olwekyo sijja kudda mu bigambo Ssaabasajja Kabaka by'ayogedde, wabula kwebaza obwebaza Mukama nti n'olwaleero lugenze bwe luti. Sirema kwebaza buli alina ky'akoze okulabika ng'olunaku luno lutambula bulungi bwe lutyo, era buli ateeseteese wakati mu Buganda yonna ate na wano ku BBS bonna mbeebaza bwebaza. Neebaza abaweereza obubaka obw'enjawulo nga bonna buyozaayoza Ssaabasajja. Wano waliwo obwakantuukako bagambye nti buvudde mu Unilever nga